Butereevu nkwaniriza nnyo omulabi wa Big Brother Uganda, webale kusubscribinga, webale kutwagala, ekyo kikulu nnyo. Naate Big Bro Jamal nze ate ndi mu maaso g'Osira Bon Child yali ku kamera. Tuli ttiimu nnene nnyo okubeera nga tukutuusaako embeera eno. Twasalawo okukuleetera bantu batutumufu, bantu banjawulo, abakola amawulire abo bennyininyini ate abakola ebyewuunyisa. Bwe kityo nno ewa Kisekka wakutte omuliro Kulannama, Pulezidenti General w'abasawo b'ekinnansi omukyala amanyiddwa nga Ssenga Kezia Kulannama abadde wamu n'omwami we, mpozzi ne basalawo Kisekka, omwami we nga ye Jjumba Aligaweesa Ssaabakabona. Basazeeko akatale k'ewa Kisekka konna, gamba Kampala yonna, enkya y'olunaku olwakeesezza, olunaku olwakeesezza Olwokutaano ku makya ku Lwokutaano, nti bwagenze okukya ssaawa 12 ng'abakulu bali mu kibuga Kampala mu katale ak'ewa Kisekka. Nno bano baayitiddwa abavubuka abeegattirwa mu sacco yaabwe, nga abavubuka bano bavuzi ba pikipiki ate nga bavuzi ba sketch ate nga basuubuzi ab'ewakatale k'ewa Kisekka. Nno ne bamuyita aggulewo ofiisi yaabwe, era ofiisi yagigguddewo mu butongole ekakalabye emirimu gy'okwekulaakulanya ng'abavubuka ne bagiggulawo. Awo nno we wabadde ate omuliro omuyitirivu ennyo, nti balina ebbugumu lye baleeseewo ssebo bo abavubuka, nga balina engeri gye aba traffic babaggyeeko ate bo ne bakola ogwa traffic, ne bakiba nga balina engeri gye babongamu pikipiki mu lulimi olwangu ne busikeki buno, nga balina engeri gye babuvugamu. Naye nga abavubuka byagenze okuggwa ng'era Ssenga Kulanama tebamulese bwe batyo, nga bamukwakuddemu kye bamukwakuddemu, kubanga yabadde agenze kubayamba yogayoga. Ne bagenda nga woolaba oluseregendo olwo olutambula, pikipiki zabadde mpitirivu, abantu nga bangi, jam ng'akwatiridde, ne batambula ne bagenda. Baasibidde ku Bat Valley Theatre, mpozi kati emanyiddwa nga Club Obligato, era nga omukolo gye gwabadde ogw'okuba nga Ssenga Kulannama n'omwami Jjumba Aligaweesa Ssaabakabona nga boogerako eri abavubuka bano ab'ewa Kisekka. Nga bw'owulira bw'ayogera, bw'atyo bwe yabadde ayogerako eri ab'ewa Kisekka. Weewaawo bwe twavudde awo ate n'omukulu Jjumba Aligaweesa naye n'abaako obubaka bw'awa abasuubuzi wamu n'abavubuka ate abeegattira mu kibiina ekivuga ddigi mu katale k'ewa Kisekka. Weewaawo kati nga bw'owulidde abakulu abo, era audience nga bw'ogiraba babadde bayitirivu nnyo, abavubuka nga basanyufu nga bawaga buwazi. Era byagenze okuggwa Ssenga Kulannama naye kennyini nnyini awo wennyini ng'ayingidde sacco, byagenze okuggwa nga naye memba, era n'abasuubiza obbayamba. Yabasuubiza ebintu bingi, omwabadde okubatuusa ew'omukulembeze w'eggwanga, omwabadde okubatuusa ewa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, omwabadde obbakolera ebintu eby'enjawulo. So ebyo by'olaba byebyo ebyabadde ewa Kisekka. Kisekka n'ayitamu omuliro ogw'amaanyi ennyo ogw'essanyu, omuliro ogw'essanyu nga si gwa nnaku, era nga gwabadde muyitirivu nnyo. Tukweyanziza, tukweyanzenge, weebale kutuwa matu, weebale ate kutuwa na maaso kubeera nga otuliko munnange. Webale kusubscribinga, sharinga, ate munnange olikinga ebintu by'amaanyi nnyo bye tugenda okuba nga tukuleetera. Oli w'amaanyi nnyo, weebale nnyo, weebalire ddala. Mpozi babayita Trek Skaters Uganda Limited, abo nno nga be bavuzi b'obugaali, wamu ne Wheel Boys Uganda Limited, abo nno nga be baana abeegattira mu kibiina ekya ddigi ekibonga ddigi. Abo nno bonna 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 yabayambye, era mu nsawo yaabwe n'ateekamu ejjamba. Maama wange, tweyanziza, sirina bigambo bingi, kansubire ebintu bimala. My wife. My mom, Ssenga Kulannama, abantu baseka ebivaayo ero abantu bano olenga oyogera nabo mu kaseera kano, mukama wange, ate oyongera okubasirika ettaka, katonda wabajjajjaffe omukisa asiinga. Amannya oba erinnya Kulannama Nnaabakooza, nga ndi Nabbona mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Eyo nno ddiini eriyo abagamba mbu eyo si ddiini ya sitaani. Tumanyidde ddala Katonda, kuba eyo ddiini y'abajjajjaffe eyasooka mu nsi nga eddiini abazungu tebannazireeta. Kyebulaba tetulina linnya erya Nnaabakooza, biri bakugamba nti aza name, eno eyaffe bagiyita surname. Njagala ngende ku sacco direct. Kubanga nsanyuka nnyo okulaba abantu abeegattidde awamu. Ate nga ddala mwalabye obusatu. Era ntuukirira yagambye abaana abo nga babadde batuuka wano nga bwe basingira ddala ddala okukuba amayinja mu Kampala. Naye bwe twekuŋŋaanyiza ne twekolamu SACCO ne tugamba goolo eriwa nti eri ku movement. Agali awamu ge galuma ennyama. Ate mwebale kumanya nti bwe tusanga we bajjula tutuulire ddala. Bwe tusanga gye basaaniika awo va wayinza n'okusenyesa enku. Tuleete enku tukole ki? Pulezidenti Museveni tatufuze bubi. Eddembe lye tulina wano ffe tutambuddeko mu mawanga ag'enjawulo teririiwo. Pulezidenti Museveni obuyiiya bw'akoze mu mawanga ag'ebweru obwongo tebufunika, tebusangika. Kizibu okutuula wansi n'ovuma pulezidenti w'eggwanga n'atakwanukula. Kizibu okutuula wansi n'ovuma pulezidenti w'eggwanga n'okuba n'emmotoka amayinja ne batakunonako. Obula tebaddayo kukulaba. Embaga nti omusirikale yaggyeyo emmundu n'akuba essasi awo yeetaasa. Kyekyaleesa ttiyaggaasi. Naye bw'alaba nga ttiyaggaasi tomutidde oyongera kujja. Kati ye okwetaasa ate njagala tujjukire nnyo ekintu kino nti emmundu zino tebaazikolera kukuba nsolo. Ez'ebisolo gyeziri zibaamu ekisasi kimu. Zino emmundu baazikolera kukuba ffe bantu. Nze sitera kusitukasituka naye bwe nawulidde nti abaana b'e Kisekka Sawundo oba makanika oba wa bodaboda oba abeera kubo wa Kisekka Sawundo naye kasita nawulidde nti wa Kisekka nze gwola ndi mugonvugonvu. Mbadde sapozi nina okumba n'abakyala nga tutandikira ku sitesikola paka mundeeba kati gyendaga naye nagambye tetusobola baŋŋambye 12 era nze enkuba yonna etonnye mwe ndi mu mmotoka omwo nga nsirise. Ndi mugonvu naye sinnalya wadde ekyenkya. Ekyo nno kiraga nti nasanyuse. Era mu Uganda eno yonna njagala twagale nnyo abantu babiri. President General Yoweri Kaguta Museveni ne Bbaffe Ssaabasajja Kabaka. Banange obukulembeze si bwangu. Ndowooza nze obwange tebunte buli omu amanyi gye bunkomeza. Naye ng'ekituufu bunjuyiza bwereere. Omuntu anjuuya situula mu kifo kye. Nze nagenda okujja ku bwa Pulezidenti General ng'ekifo ekyange kiri empty. Baali tebalina ambuleera we beegattira, baali tebagirina. Kyeva olaba nti ekibiina kye nkulembera bakiyita Tuli Bumu National Union aweegattirwa ebibiina ebirala. Obukulembeze si bwangu era njagala okwebaza abakulembeze abakulembera abaana bano. Bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwebale kukumaakuma miti gino emito. Sacco ogyogerako ki? Sacco ya Kisekka sisobola kugijjako mukono. Tebabayimba. Ndi munnengedde wano ali kuwulira naye okulabika. Sacco ya Kisekka nange njagala enfuule eky'ebbeeyi ennyo mu ggwanga. Era nga nange ngenda kubeera munna Sacco munda era akatabo mugenda kukankolera mu kampi. Sigenda kibalekera mune kujjamu akasente mwekka nange nina okukajjamu. Naye okwawukanako okusanga endala tulina kukola ki? Pulezidenti yatugamba twegatte tuwandiise ebibiina era twegasse. Tetwegasse? Kulanama talina ssente, Museveni yalina ssente. Kampeyini ewedde nawuliranga abantu emmotoka ezo baazisibangako otudubaali nga zijjudde ssente. Mulowooza ddala pulezidenti ayinza otumba ssente? Ffe banna Sacco ya Kisekka. Naye kiki kye tulina okukola? Nga tannatuwa nange ekyo nja kukikola naye ate nsuubira mu wiiki emu nina okuba nga maze okutuukiriza buli kimu. Era atalina kasaati ka yero kagule, atalina kasaati ka yero kagule, atalina kabulawuzi ka yero kagule. Wenda kwogerako nti mujje, njagala musituke buki busitusi. Tugenda kukola ki banna Sacco ya Kisekka? Abaana bano bato nnyo, miti mito, tusobola okukola. Nze gwe mulaba Nkwata enkumbi nennima. Ebintu bino ndowooza munengera kusomesa ku TV ne mubiyita lwa. Okulima wafumanye ssente, ate gavumenti tennayingirira kulima, kubanga eggwanga lyaffe binnyo mu byokulima, kyeva olaba terinnyo musolo. Tugenda kwawukanako okussako, tugenda kulima. Tugambe nti olwomukaaga ne Sande ffe tubeera mu nnimiro, twetaaga yika 50 oba 100, naye nga pulezidenti tannazituwa, nze ngenda kunoonya yika 10. Tugenda kwenoonyeza kalituusi waffe wa South Africa. Byenjogera sisaalisa busaalisa, kyenjagala kikole. Tugenda kufuna yiika zaffe 10, pulezidenti gyali tusangira, tusangule, tufune kalituusi waffe wa South Africa, tusimbe omuti ogwo. Bwe tugutundira ku myaka 5, buli muti bakugula 100,000. Bwe tugutundira ku myaka 7, tufuna buli muti gugula 17,000. Eri agamba nti ndiba nafa dda, mukyali bato, nange abasinga obukulu nja kuba nkyaliwo. Ekyo kijja kwongera okutunywereza awamu nga tulina kye tusuubira. Bwe tuba n'omutwalo gwa kalituusi, abalanga gwakaliremu, tetujja kuddaawo. Pulezidenti atera kugaba bulungi ntya, tetujja kuddaawo buli lunaku ng'ate SACCO yaffe yakeerekuse, ate SACCO yaffe tekuli. Tulina okuba nga tusuubira akawumbi nga tetubalidde mu nsawo ya Pulezidenti Museveni. Bw'anaamala okukwata obulungi, tuyiwemu kasooli, tuleete bannakenya bamugule. Nze awona wetagetinga wasinga mumanyi ngaomusawo w'ekinnansi azinoonyeza mu balwadde, ezo baziyita otherwise nziyambamu nabamulekwa. Nze ndi mukazi mulimi, ndi mukazi mulunzi, ate abakiseka tugenda kutambula nnyo. Ŋŋenda nga batwala gye nnundira ebyennyanja. Bw'olwanaganira n'abasirikale ku Lake Victoria, nga nze nabamahoteri bonna banjayalira buyanzi, "Please, Senga Kulanama, can I talk to you? I have a hotel there. I want to book for you so you can give me fish every week, every week." Ebyo byonna tulina okubikola, musobola. Va mu sitekaso yakuta ebintu byange, tubeere wamu. Ate genda kusooka abali tumale nokubafumbira ekimere, tutuuze bulungi ese ngenda kubayita ekigo immediately 2 weeks, naye njagala mwena muyingirewo nga mwambaddeyo. Nze ekibina omulabako oba tusinkana kigo yamanyi, oba tuva kigo netuyingira State House, yakola ki yamanyi. Tulina okwebererawo. Nze nno ngenda basomesa okukola buli muntu ali wano. Ojja kulaba ne wakisekawo kyafutingawo buli dakiika okuba okubi kasimu oba emaneja yogerako nesengawo bulanama tunagendako munimiro nga bitandise kunyumira. Tusobola okwesimira ebidiba by'ebyennyanja nga tukozesa omukono, nga tufunayo n'abatuyambako batono, ate tuba tutepangisibwa sente miliyoni nze zenkozesa okusima ebidiba. Abaana abakozi bawayo kutwala ennaku 2, baba bakusimidde ebidiba nga 100. Entobazi tebaziseera. Buli atuuka olutobaza kati kawe banampawo akase nga kituufu banega namazzi ngenda gakozesa ki mu butuufu. Abannema tebankwate okuba olimbalimba ogere kumbe zogenda okuyolawo betenu kale liika vaataano eyo mu byalo gyeziri nga tugenda kuzimbako nyumba zaffe, tuteekayo bakumba lunyonyi nga tuteekako butimba. Sente ziri muki? Mu kulima. Ntunda spare, simanyi bakukwatidde. Bannakiseka mwemerere, banaye ndi mulwadde, ekifuba kiruma nnyo, ate ndi mugonvu ddala nga bwe mundawo, seetegeera nnyo oba bwengongolo nange nsimbamu n'abakyala bange kababuuzeeko. Naye mu bwangu ddala SACCO eno egenda kuba erimu ekigulira amagala. Mwebale twala, mwebale era njagala bannange mbatuuseeko ne mu maaso ga Ssaabasajja ng'obukulu bwagamba. Abantu abo bonna balina ssente, mutunuulira nnyo pulezidenti nti yekka alina ssente. Kabaka waffe mumugyako nnyo amaaso, simanyi nti lwaki. Ekirala, tulina ne banka yaffe Mengo, era ewola ssente, ate nga nze mbateerako okukola buli azijjawo zeteekawo kasita museera ewakabaka nga wakuwa. Era njagala enkya mperekereko nga tuggulawo ofiisi Ssaabasajja Kabaka gyeyatuwadde. Balamusirako ababakiseeka mwenna, tubaagala nnyo, tuli bumu. Bannange, mbasaba mutwagale nnyo, mwagale ne Museveni, mujja kufuna kye mwagala. Nze mbadde ntya okuyita owakiseeka nga emanzi gye wa mwannyinazaawo mu kikugu, mpita eri mu bizimbe zimbe eyo nga saagala manyi onyambaddeko ku ye mpitira ddala wala, naye kati sikyatya wadde nyambadde ye, nja kujjanga butereevu, sijja kwogera bingi. Amannya n'eddoboozi, nze ndi Byawa Joyce n'abakyala wa Uganda.